kiba tukulemu kaluwo. Nze Haji Sulaimani watimba ngatula kumutala kabuye tuwele district nakabale linye kirimba kumwa kubana kabale ya mkulu wangu nga yazala Ronald Ssakuo nene baza katonda olw'okuba kama katonda yatulondera omukyala omulungi owempisa ennungi kyenkakasa obulungi kyekirungi kivaamu kirungi era kyandibadde kirungi nnyo omuntu agenderera ennyo ng'awasa kuba omuntu gw'awasa emirundi egisinga bw'aba afaanana n'abaana baazaala batula okufanaya mukyo tulisa okwebaza mukyala wange eyazaala Ronald Ssakuo omwana omulungi akiri ku mukolo ogwa mutabani wange wamu ne muwala wange ng'ate emikwano gyange yabbeeyi okuba n'omwana ate nga mukwano gwo bangi baba n'abaana obaoliawo ng'entegeeragana tukola ki naye ekyebbeeyi kyetulina mutabani wange mutabani waffe tulina enkolagana nnene fenna mu famiri era tumwenyumiririzaamu twebaza mukama katonda eyamutonda yakwatibwa afaanana tufu amazima gateeka gaveeyo mu famire akwata ekifo kyakumwanjo okuba omuntu mulamu mu famire nyongera okwebaza bakadde baffe abazaala maama maama mukyala mulungi kuneeyisa ye mu maka ge mulungi nnyo kuba muntu wabantu akulabako omulundi gumu n'akutwalako obuvunanyizibwa kigwalabye yoyo ddala maama nkwebaza olw'okuba omukyala omukakamu kisaba mukama katonda abakaziirize abawe emisinga okwagala nga birungi. Oluvanyuma basaze ekijjulo kyabwe ekyasookedde ddala okugabulwa abantu ab'enganda emikwano. Naye nno mukwano tulaba cakes naye abantu bayiiya buli lukya. Laba cake ya Rose baagikoze mu kifaananyi ky'ekereziya buli ddaala obwedde olengera ekereziya oba eno yerutikka eyerubaga oba wano nsambya wano ndoza w'ekiteezi nange simanyi naye laba cake bw'eri ennungi. Satu. Biri. Emu. Era basazeewo beeriise naye nno Ronald akatijjo omukwano gw'alina yagambye nze omukyalo wange tafukamira nze ebyamavivi okugyako ebyo ebikusidde ebiddugavu mulera bulezi nandiisa naamugamba daddy please sokola beeriiso ano 45 ono naamukuba nanyi sokola be keya eryawo nabakasemakeya labateteekanye olufumbo omwami amanyi okuvuunyuula sakunye ajakulebintu sente zazirina sente zo azina sente diriwo musokaiwo yamulondiramu ekifo ekisinga obunene agamba mu kiriwakiriwakiriwalemesikmami bwato naga ngenda kulaga stamina abantu bagumira ebintuakumye nebwaba mumenya agamba gowange enjobutanemeromakusitula musitule ekiba kize So when you think about it,
Oluvanyuma bagenze ne bakyusa. Olwo Rose nayambala dress eya red eyabaddemu amayinja aga silver. Ate ye Ronald yakomyewo nga ibo kinekemo nga yambadde ki Nigeria. Bambi mwanyumye. Tutambude bulungi ndoza emikolo gyonna ogirabi era oginyumiddwa. Naye bw'oba obadde wekkaanya kapo za ffe zombi ze tulaze olunaku olwaleero babadde bonna okumala akabanga ate oluvannyuma ne basalawo ogenda okutukuza obufumbo. Kitegeeza ki? Nti obugumiikiriza bulijjo mu mukwano kirungi. Jjukira obugumiikiriza obutambulirako n'onyumirwa n'ogejja kasita oba ng'ogumiikiriza ate n'omukama abweramu omukisa kubanga bulijjo abagumiikiriza beebo mukama baasembeza ku mwaliro gwe. N'olwekyo gwe ali eyo oyinza okuba nga wafumbirwa mu ngeri y'akawundo kakubyeddirisa, weeraliikirira, ogamba bannange olwange lulikyaddi, oba olusinga n'omusajja tonnamulaba, yongera kusaba, yongera kugumiikiriza. Buli lw'ogumiikiriza bingi by'ogenda otuukako, ogenda tuuka ku oyo Mr. Right wo oba aba Mrs. Right wo ojja mufuna. Nze Sanyu Robina Mweruka ku Sunday eno njagala nkusibulire wannayiko tusisinkane Sunday ja n'omikolo emirala. Mukama Katonda akunkumire, beera bulungi era oweraba.